Previously on Missing Love. Era tobagamba kuba ojja kuswalira bwereere. Eki? Gwe kati osubira omusajja alina gy'akutwala. Totawaana. Kali gatya? Tubindulana kampani. Sina kuzangala. Mukana nyuma okuweereza maama nno. Yono munno. Yingira ate munna. Nira reach. Waliyo munna. Yesu. Ngasanyusa okulaba. Mungu kasi. Nata okuddeeko leero. Kiki mbolo nsinkule. Muwe sanywa nti tali musale. Ndaba ate mulabulala. Kiki? Katika yegonze. Muwe gonze olwotugambe tuti. Mambulira kiki? Samantha gwolaba mbadde n'enzibu. Samantha nfunye ebizibu lino ebbanga. Mbadde nga mpitirayo olw'enzibu. Samantha gwolaba right now. Bankubidde essimu ekimanyi omulwadde mu kyalo. Ne bagamba ali mu mbeera mbi nnyo ddala nga bw'okiwulira. Ate buzibu n'ekitanda. Sooka olinde. Maama wo aba mulwadde mbadde ngamba oyina genda mudwaliro ne mumutwala. Kati maama wo aba mulwadde ojja wano lino ly'eddwaliro foze tukukolere ki? Hello. Yebaleko. Kakati otuuseewo eggulo wangambye okunkubira tonnankubira. Kyalo nsiko noonya mbuzi ya kyabanyaanya. Naye bannaye kati mu kyalo gye wagenze baaba? Noonya mbuzi. Tonnabafuna mbuzi ya kyabanyaanya? Ninaaba kugifuna gye ndiko. Wangambye eggulo okunkubirako nakati obadde tonnankubirako kiki ky'olowooza? Mbadde ninamu obuzibu bwa pulogulamu ndi eno mu kyalo. Buzibu bwa pulogulamu. Embuzi ewaffe gye ziri wabula noonya ebisigadde by'oba oleeta saagala kunsumbuwa. Kati kiri bwe kiti. Oyagala nkuwe ssente okule wamwe embuzi. Bwe kiba kisoboka zinoonye. Ate ebirala byo? Ebirala? Obudde bunno bukuleka. Ebirala byangu n'embuzi ne byakalubiriddemu nje nkyanoonya. Kola ebitono n'ebingi njagala mbuzi eyo ate byonna nga mbyagala. Owulira? Wulira. Kakati saagala oddemu kwewunza, saagala oddemu okummanyiira n'okunsinikirako amanyu ngamba nti byakubuze. Essaawa eno ndi siriyasi ku kyendiko kitegeera. Ebintu ebyo nkwegayiridde binoonye ate saagala onsumbuwe n'okuŋŋamba nti bibuze binoonye oba obinoonyawo oba odda mu kyalo oba ogenda mu nnyanja njagala bintu ebyo birabike. Nkugambye nkuwadde ennaku 3 ezisigaddeyo okubanga owafunye ebyo ebintu kubanga embuzi yo kale embuzi si kikulu n'ewaka gye ziri naye noonya ebisigadde byonna mbyetaaga nga bijjudde. Era bamututte mu ddwaliro naye nga bw'omanyi eddwaliro toyinza kumala gatwalayo mulwadde nga ate ekyotutte. Mugenda munoonye mu mutwale. Kati mu ddwaliro baba bagambye batya? Ebiddala Samantha twetaaga ssente nnyingi naye sirina yadde olw'ataano. Baatugambye bbibi ya miliyoni 2. Miliyoni 2? 2. Kyekyo ekimuluma ekya miliyoni 2? Simanyi nange kyogamba maama asobola olwala n'otamanya kimuluma. Simanyi kankubuulire oyo Rachel omufere ate agambye wano waliwo ssente akulimbye naffe tetuyina. Ate Rachel nze nakulabirawo oli muyayi oli mufere bagendeko mu bbanka beewole naffe tetuyina. Nensonyiwa naawe nze ndeka mugambe. Si binene ebintu byansi ate naawe oli mwana wa buwala. Agaliwa nnyabo. Tewali era togeza n'ozimuwaayo.
togeza ogenda kuba n'ozimuwa mu kyalo oba batundayo akataka batunde mama bamujjanjabe kubanga oli mu kintu kikulu weebale nnyo kyemugambo era kyabakolera ddala mutundeko mulabe nti mumujjanjabe ogeza amanya obulamu bwabbeeyi munnange kintu kikulu singa ekyo bakikoze tannajjaano ne batunda ettaka ne bajjanjaba maama we era tomuwa sente zaffe ate gwe tebagenda zikuwaoba leero ani yakuwadde n'amakodo newaba zikuwadde tolina gyozitwala tolina gyozitwala toswalako naye mmwe swalako neddo n'omubeerawe gyosabiriza nawe muno mugambeko ate ezo sente togenda aganga bijjudde sigambyeko kujja esonyiwa oli musiru kola bwoti njagala onoonye ebintu ebyo Dani saagala oddemu okummanyira saagala oddemu okunjiwa byenkugamba obiwulira nze okwesibako tompita musiro okwesibako kitegeera nze njagala gwe kati ate bw'otandika ebyo by'okutandika okunjiwa nonjolonga saagala oddemu okunnyiza saagala oddemu okunkola bye wankola wabula ebyatwawula kitegeera kati obukwakulizo obwo bwa kibonerezo kitegeera kibonerezo kyenjagala omanye ekibonerezo wanikadde ebibonerezo ebikalubalubamu ngaokuŋŋamba nfumisa olubuto otegedde aye saagala osiruwale tonsiruwalirako oba oyagala nkuzaalire ennoonya byenkugambe wonoobifuna n'obireeta ewaka ngenda kukuzaalira ng'omaze okuntwala mu maka go so sikunzaalira awo mu lugi wabula nalyoka nesifuna lubuto wabula oba ogenda mugeeno n'ogenda naye nze tomalira biseera wabula ekyo kyenjagala okugamba yangu y'ebintu woba oli sirias ate oba toyagala nakyo ng'okiŋŋamba nga noonya ekiddako ennaku ziri 3 zokka ezisigaddeyo ssebo enkya njagala kumanya w'otuuse ate ndabeyo wa wabula tomanyiira gwe kati ate nkulabye otandise okummalira ebiseera oba oyiriba oba ogenda mu nnyanja gy'oba ozijja gw'amanyi wabula nze ebyo ebintu bye njagala era weeraba okuddamu bannange tereerako ezo sente zamwe ezo sente twala kwa transport omwana yagala entalo bannange emikono gyo bwegijja wano tobayamba fetogamba tuli bakayambi b'abantu kangende ne bakubanga nja era nadda waneeno agezanga nadda n'ozimu oba gwazikola toddamu muwa sente zaffe naffe tetuli bulungi nnyo naye ekiseera yajja wano ng'atukaabirira gwazikola era nsuubira omuwadde ku zizo n'oba ng'otodde ku zange ate agezanga nadda wano ojjako akumenyera obukulu amponye n'okumpona ate tobakunkwata ate talina gyazitwala temumanyi sente wezimenya abali eri bakola n'amaanyi mwemuddaano olwokubanga mukwano gwange olujja ng'omuwa wefudde wa UN ogezanga n'okiddangamu wabula tomalira budde genda onoonye ssente noonya embuzi noonya ente byanguye ewaka tukulinze atoddemu okunsinikirako ebinyo ngamba mbuno byabuze saagala kuddamu kiwulira ate tomanyiira wabula gwe kyenkulabyeko olabika oyagala kuddamu okumanyiira nga mu kusooka si kyo kati woba olaba nga tobisobola wabula nange ngenze bivaamu
Ekisooka mwe mwankubidde essimu nze saabanoonyezaako mwe mwansumbye nga munnoonya. Kati bw'oba oyagala sibivaako nnoonya ebintu ebyo obireete oba obijjawo oba ogenda mu ggulu oba ogenda mu okuddamu okunkola bye wankola mu kusooka kankubuulire Ddaani nja kufa naawe. Ate nga gwagenda okunsooka okufa. Gwe nnyabo wandyogedde nga bukyali kuba wano we tuli tewali seefu tukolekole ensonga tubaleebale kiggwe. It's okay. Kakana. Kuba ebisinga byonna tubyogeddeko. Ebyo mbimanyi. Ebisinga byonna bibaliiriddemu ddiiru byonna nga bwegenda okutambula. Ensonga esinga okuba enkulu yakuwamba muntu. Njagala omuwala oyo mumuwambe mumutwale mumutulugunye mumukole byonna nga mugamba ekintu eki. Alina omulenzi gw'ayagala bw'atamwesonyiwa agenda kufa. Kali akavubuka ke waŋŋambye. Kali mwana kali kadduugu ye. Yes. Nze Rachel omusajja wange tebamuzanyirako batyo. Making sure by either way teri okubalaga nti Tekisoboka. tategeera nti nze alikola. Okay. Just know there is no one who is going to trace this job of ours. Trust us. Mbesize. Sagala muntu yenna kubitegeera, kyenjagala mulimu gwange kuggwa. Sagala muntu yenna kukigwamu nti nze yabirimu. I'm the boss. Alina okutegeera nti owange tebamuzanyirako. Kumutulugunya butulugunya. Kumutulugunya amwesonyiwe. Wanaaviirayo ng'ayize essomo. Obo busango butono nnyo. Ebisinga biwedde. Atujjemu. Tujjemu. Tubalira akafe tutemere. Tewali mulimu kusobola kuggwanga tontemeredde kajja. Naye byonna byonna bindekere. Money is not the problem here. Kyokuba jjamu kiri fine kubeera ebyange embeera ntambula nayo. Ebisigadde byonna biri ready. Ye mwanange olina nnyingi. Sigenda bbawa zonna. Mbawaako half musooke mukole omulimu gwange tuveewo bulungi. Kale tweyanziza. Ebisigadde njagala kulaba perfect job. Gwe totuwa obucupuli mwana. Ojja tuwa obucupuli gwe. Kyenjagala job well done nga buli kimu kiwedde. Saagala nze kummanyira nze lwekyo tebamanyira. Weesirikire. Ate nze njagala omulimu oguli clean. Saagala kutta muntu yenna. Tulina kumutulugunya mpaka. Kumutulugunya mpaka bwaneesonyiwa mulimu. Nze wange tebamuzanyirako batyo. Kati ebyo bitono ku bye kutukola. Bitono. Just no bitono. Onaako nnyonnyola ebisembe. Demba. Ensonga zino tuzitegedde. So mbadde nsaba tuweeyo akadde malirize ne bosi wange. Tetulina budde. Tugenda kukola buli kimu nga bw'okyagala. Omulimu owulira ng'ogwagala mu nnaku mmeka nga guwedde. As soon as possible. Sirina budde bwakubuza. That is nothing according to us. Ebisigadde byonna biwedde. Muneetegereza bulungi. Rachel ne bugaana okugwa. Kyawedde ddala. Okitegedde ndowooza. Leero Akawala kali ke nakusindikidde ku ssimu ke batusindikidde ke twalabyako. Leero. eyo ensonga ngitegeera naye leero ntemerako akawera. Ompa butono ebiseera ebisinga. Kati obuzibu gwe oyonoona ddiiru naawe. Oyonoona ddiiru. Anti ompa butono naye nga gye nnina okukola.